olwaleero gavumenti lwetandise okuwa abantu emirambo gy'abenganda zaabwe abaafiira mu njega y'omuliro ogwayokya abantu ekigoogwa oluvannyuma lw'emmotoka y'amafuta okugwa n'ekwata omuliro. Minisita omubeezi ow'ebyamawulire Godfrey Kabyanga yakiikiridde ssaabaminisita w'eggwanga Robin Nabbanja Musafiri. Mu mbeera eno ab'enganda z'abantu abaafiira mu njega eno babukeereza nkukola kugwanikira gavumenti emunago nga balindiridde abakungu okuva mu gavumenti okubawa emirambo gy'abantu baabwe nga kino kiddiridde okukeberwa ndagaluse naddala ku abo abaabengeya ne bafuuka ebisirinza nga kibadde kizibu okubawula ku balala. Wabula wabaddewo akanyola bica wakati w'abasajja babiri okuli Henry Bazibu ne Robert Kayiwa bwe bakayanidde omulambo gwa Isaac Ssebuliba omu ku baafiira mu muliro ogwayokya abantu ekigoogwa. Esther Nansubuga, mama wa Ssebuliba kati omugenzi, agamba nti yali bakayiwa obuvunaanyizibwa abadde yabusuula dda. Nanobe watata w'abaana abo ng'omwana abaana bange bato. Omwami ono yandabiriridde abaana. Yabaddewo ku lw'abaana era omwana bwe yafuna obuzibu taata ono eyasooka. Era gwe mbaddenga naye mu ddwaliro. Paka mu balakisi paka buliwamu. Nze sinagamba mbu si ye taata w'omwana. Nze sisobola gaba mwana kuba nkimanyi nti omwana si w'ono. Babanga wa miaka esatu gye yatugira mutwali yako. Ffe twagala mufu. Njagala muntu wange. Bwe kigaana ng'ayina muziika ewaabwe. Mu mbeera eno waliwo abazadde okuli Haji Musa Kalifa abakukulumidde gavumenti olw'obutassa mu malwaliro nkola ezitaasa abantu okufa naddala bafunye obubenje. At least let them think about us. Because if this one could be a child of a minister, he could now be in Germany, in Australia, in India for treatment. But as being a child of people of down, we are in Churudu. In Churudu, you will be there. They will say, go and buy medicine. Like I bought medicine. The receipt is here. I bought medicine. I spent over 2 million to 3 million in my daughter. We wabanga tiwaliwo dagara. Feedback tujiulide. Tuja kunonyereza emurago. Ekirudu tulabe kiki kyagenze mu maaso. Wabula bangi ku bantu abafiiriddwa ab'enganda zaabwe bakukulumidde gavumenti obutabaweera mabugo kugwanika kubanga babadde tebalina nsimbi zigenda kutambuza mirambo kyokka bano minisita Kabyanga abaanukudde. Sente watugambye okutuwa obukadde butaano naye nga butusanga ye eri maiti tulina okugijja wano nga tebatuwadde wadde entambula. Gwe nga gwe olina okuyiiya okujja wano mumaitiyo. Kati twagala amabugo gatukire ddala ku muzadde oba ku muntu abazungu bwe bayita next of kin. Bukkiriza omuntu n'asayiningira wano ssente kati wagenda okutuukira mu famire oba Kibaale oba Masaka oba ezibadde miliyoni 5 agenda kwanjula 6,000,000 abagambe atandika obbalimba kumukyale banzigyeko obukadde 2 oba taxi yatutte kamu kitundu. Minisita omubeezi ow'ebyamawulire Godfrey Kabyanga agamba nti gavumenti egenda kuwabulira afiiriddwa omuntu we amabugo ga bukadde 5 n'abakyali mu ddwaliro akadde kamu kabayambeko mu kubajjanjaba. Akulira eggwanika ly'emulago Moses Byaluhanga ategeezezza nti abantu abaakafa olw'enjegeya gw'ekigoogwa kati baweza 24 ng'abalala bakyanyiga biwundu. 18 basajja 6 bakyala. 18 ku basajja abakulu baliko 17 omwana aliko omu. Ku bakyala 6 kuliko bana abakulu abaana bali 2. Emirambo gye bakatwala giri 11. Abasajja 9 abakyala 2. Richard Mwanje, BBS Terefayina.